Peace Olomayo moku bachikirira Uganda mu Olympics zabali ko bulemu obazite Paralympics ezayindire Tokyo omwako guwedde. Onagamba nti mpaka za university zezimufudde kyali obudde buno. Nasobola okuidentify nga okumanya nti nange nsobola okudduka nakimanyira wano era singa maybe saali wano sandi kitegedde nti nsobola kudduka. Mu ngeri yemu ne munne Fayed Bale ng'ono omuzannyi wa nsero ku ttiimu y'eggwanga enkulu eya Silverbacks agamba nti okuzannyira ettendekero mwasomera erya Uganda Christian University kwe kumusegulizza okutuuka okuzannya ku ttiimu y'eggwanga. Nze mu kujja neeyongera nnyo omanya position yange n'ofuna information kw'eyo position ekineeyongeseza okutereeza mu nzannya yange okumpita ku national team. Ono agamba nti atandika okuzannya ensero ng'akyali mu siniya naye okuzannyira ttiimu ya UCU kimutuusizza wangi. Era bwe nzize wano tebibadde byangu kuba nsanzeewo abazannyi abansingako abazannyi abalina experience abakulu ate nga nze nzize ng'omuto naye tekimazeemu ssuubi kimpadde kyakola nakola nnyo. Bano mu kiseera kino beetegekera kukiikirira amatendekero gaabwe mu mpaka z'omwaka guno ez'enjawulo. Empaka zengendamu sijja genda nti ngenda kuzannya empaka ez'abantu abaliko obulemu nedda. Ngenda kuzannya empaka n'abaana abataliiko obulemu. So training yange oba amaanyi ge nteekamu ge gagenda odisaidinga kubanga luli baatugamba university games weeziri ez'e Kenya, ez'e China weeziri, Portugal weeziri. So kati nga nze omuntu ng'omuzannyi nnina otuula wansi ndabe ki ekyokola. Tukyalina obudde kuba nsuubira ziriyo omugwa omusanvu. Nze ndowooza tukyalina obudde obuwerawerako okwetegeka obulungi n'okuziwangula. Ngadde amasomero bakagaggula, nze ndowooza tubadde tukolera buli omu n'oleeta ssaawa zino n'obagamba nti tuzannye basobola ozannya. Bagamba nti bakugenda mu maaso n'ebyemizannyo ne bwe banaaba batikkiddwa okuva ku yunivasite. Nja kweyongerawo kubanga nkyalina goals zange. Paris ejja. Sinza gamba nti wemaliriza emisomo oba next year ngende ntuule ngivaamu nedda nnina okweyongera nga neetegekera emizannyo egy'omu maaso. Wabula olw'ensonga ez'enjawulo abayizi abamu ebyemizannyo babivaako bwe bamala okutikkirwa. Abamu balemererwa olw'okuba nti emizannyo gye bazannya egimu sijja tutumu nnyo naye abamu bawangula olw'okuba nti bateekamu amaanyi mangi ate ne bajoyininga clubs ezibateekamu amaanyi zibasasula oli naaba nti tatunulidde butunulizi misinde wabula omwezi ogugwa akaafunayo akasente kati wateekamu nnyo amaanyi deni neyeyongera n'agenda waggulu. Abamu ku munyenye ezayita mu mizannyo gya yunivasite kuliko abazannyi b'okubaka Mary Nuba ne Peace Proskovia abazannyira e Bungereza, abaddusi Joshua Cheptegei, Winnie Nanyondo ne munne Halima Nakai n'abalala bangi. 26-11 on the note.